Rehearsal zigenda mu maaso mu studio gagadde mu studio empya wadenge baddewo. Hey, omana yateka sete mu studio, omana atate sete mu music we Uganda. Ebintu bino tubyogera oba bannange tukola tutya okubanga bye twogera nate ne tubiwa n'ebifaananyi mubirabanga ye tuba tubyogedde. Wolengera logo eri eri emabega source management tusooke nnyo ku David Lutalo. Wolengera logo eri emabega eya source management omanya bumanya bali mu maka ga Spice Diana. Source management ye ekiki yakikola nga Spice Diana n'agamba nti abayimbi babeerawo nga beetaaga studio ey'oku rehearsingiramu nga balina ebivulu byabwe abamu abawamullo ng'oli terikyawaddeyo abalala babayo ke bateekayo ko okitegeera koza amasannyalaze gagenda kabuyonjo zijjula bali abanywa kati ebyo byonna byonna olina okubibala why engeri gye tutazize ku mulamwa gwa studio Spice Diana leero nsaba mpe ku maloboozi nga Lutalo ayisaamukko mwongere okuwulira kyabateekedde teekedde ku Serena weekend eno naddala nti n'abayimbi bangi nalabye bamwegasseeko mu rehearsals zino mpa ku David Lutalo abantu bawulire ku feel y'ekivulu kye kya Friday. Alinze kolabo ya David Lutalo ne Spice Diana weri just tujirinze diweri fuluma nenga yiyembera nga wefanana kale no David Lutalo yekitegerekeka naye kakati kapakati ojoga naye ejogulino okubako weri koma kapakati ono mubibadde we mabega kawo bisipimika nebirala yavayo bubinyeri Spice Diana. Kapakati aina kayimba kabataina dance solo osegira naye sebo obira wavimbira mu studio ya munne owaye Spice waterawo bayimbi nesiba akawala kageze nako ne kavimbira mu studio ya Spice Diana ne kajogeya dala no limba sebo ngakali hasinga raba tebaina dance solo neri ne jogu lya kawala kano eh but kirungi I think kapakati which to which yetaga ye music industry ye ndongo wendo teka wako kuchibere chikogeza ako naraba Lydia Jasmine ani yalina concert yali King Saha concert yeri yagwa yali hasingira wa Spice Diana kati Lydia Jasmine ye ya mulinda ngabali hasingira walala te yali nyayo ehe Lydia Jasmine achara za kabango ye yagano okola ki okulinyayo na mulindire walala era King Saha yaina sessions ezenja uli asoke wa Spice Diana na chikuba abana atero okunzi ka rehearsals na saranadda ewalala we yagende ewalala Shiba je yamusanga ne Lydia Jasmine je yamukola ki je yamusanga kosana abalala abamu abasembayo naye bo bagamba nedda tetujja kuwa kawala ko wini tetujja genda yo kati ye kapakati mubataina dansolo yayitiddeyo byebyo sebatta tunamulaba mu kikadde kyenkya ayina ekivulu tunabira byenkya ebya sebatta naye ndozo lwaleero officially ikantandike okubuuza kwegamba kubajja ekifo ku maaswe mbere ngamba myansamuko ku bintu ebimu ebiri mu Uganda muno naye nga tebiri kumpi naffe tulabe bintu bingi tujja twa mayumba manji naye kati olwaleero
Kano tugenda kavuga party 1, nchamba weko party 2, kurokutano mba jeke ngalo. Producer, mudachi kazi nusabu mpe kunyumba, yo mwami, Kawooya, Joel, ne mchala we, Josephine, Kawooya. Ene nyumba yawe, ya mchalo, ele sangi wa bombo, baina amakaga we rubowa. Ero lwalero oba onabafuna ka appointment nga ya munyumba eyo. Nga wogenze na bo baba genze eyo era nga wovayo na bo bavayo. Tebiri mumbulero tusule. Tunavaye encha. Kwe kugenda kwe kuvayo. Mfuna bulungi. Kakati munange owe su owe court ya bulu. Yaddayo ewo mwami kawo yoli gwe nabalaga. Omukolo ogwali ogw'amaanyi ng'ajja kuza emyaka abiri mu bufumbo ne mukyala we omwami agenda kumekinga 50 years omukyala ali 47 years of age omukyala yajja mu bufumbo buno nga azaddeyo omwana era omwana wali 27 gwe yazaala eri mu bufumbo buli obulala bazadde mu ono omwami omukulu ali 13 years baina abana basatu baina obutuuze bwa America mubiwulira so mucho nga mukyala abantu bangi batwesibako wano mu kamera nze nanyini cent nza zina eriya abatajja mu kamera in fact ono musajja obono omwami Kawooya nze ya mwesibako nze ya mtake mbele yokulaba nti nabino mbira bako na mugamba abantu bangabye kawempa bakeriya ku Star TV bambi nze kati we mbanzi zeke eno nabo tubaye kumukisabala be ku bintu nti je biri omusajja ateka sente mu nyumba mu ndao yateka sente mu nyumba mu ndao na ateka sente ebweru we nyumba eyo prayer room wa kusabira omusajja yakole ebintu ku nyumba. Enyumba yosobola okugira banga nsi yanjawulo nnyo ku nyumba era endala eziri mu Uganda. Naye waliwo ate ebimufuula ow'enjawulo. Ekisooka obugazi bw'ettaka kweri ekyokulala ye wagi yasalawo okugizimba abangi gye babuusa amaaso ekyokulala finishing wa bei nene n'ebintu ebiri mu nyumba bya bei. Oshitegedde yoli unataka liri kunyumba eka munana enyumba kwetudde kweyagisalira then ainawo eka kinana kyalo kiramba bino byonna biraba wano ku Star TV eno video togenda giraba ku TV za ku kyalo toyina TV ndala kugenda giraba bino byabanene bino byabanene musaga osobola okubusa busa ensonga eno naye nange mbuza nti nawe bikole nawe bikole kera kencha inawo twetere ko kuchenja uwo washitegera yi office yomunju ya munju soka kati producer kisubiyo teromenye wali wali maso ge nyomba yo wali oyongerewo office ye yomunju nsonga za bwakedde zimozu kwasaganyiza uluzuka wali mbuliri osala busazi wali ku laptop yongo tanikanyiga ku chuma wano bisoboka bisobokera ddala aina kantu kayangambi omwami oyo nenda bila ddala nga abantu babala yangambi enyumba ya retirement chovu atanajiwa nnyo na budde jibeeramu nagamba abantu baagala kalina na yeye mu retirement tatunulidde kulinya lift oba kulinya madala kugenda mu kisenge nti atali nnya madala nga waguta kyasola kutuukayo madala yagawadde abagenya abayina amaalo emmanju gosolo kugenda n'olinnya amadaala ye agamba ennyumba ye ayina okubanga buli wamu atuukawo ng'atambulira ku ttaka so emmanju gye yatadde ab'amaalo gye tujja okupoyera n'atuteerayo sawuna n'atuteerayo bisitiimu ebyo steam bath bimasaagi byonna yabitaddeyo emmanju kate n'atuteerayo ne kasoti kasoti mukategeera omwana ngambye ekyo no
kambaweko ne kudobozi katonda abakume nenchi ankomawo ne party ndali nyumba nene so ya participaka lwa kutano wemba wako kubitambula wemba wako ne kubi ba inspiringa tebwevu mansira bakagazebo wekamboka heu saga abakume mwe ulirireko byemunamusoddo ulira paka ancha ile diro lya fe dire risoka eneno dining in a dining yes wow ilifumbiro ligenda waliwo akali wano ku dining office eneri fully equipped okay ndi nsobolo ili connected ne my other office tutula wano mama ngo baba twati ne obuntu wabutesa ako tutula wano atuli na dibe yetaga kutula this is the prayer room our prayer room wano wetu sabire sala ebintu ena bizalibwa mweno room wano yeah ye guest wing enyumba yanga bagenyi iri wano yaha yakalina aha eriko fumbiro eriko laundry room eriko sauna eriko steam bath wow kati eri waguru it's an executive suit so you know gazebo ya fe gazebo nyumba eno jajiberanga mu ku weekend Nyumba ya weekend. Weekend ne holidays ze mpamvu. Ba Easter ngezo. Ne ba Christmas wetubanga wetuli. Voluste tubao. Okay. Ne wetubanga wetuli. Amesaze mu Uganda. Ai tuba tuli mu Uganda. Era nabagamba bano nti kati zino vacation ze zimu. Tujja kuba mwagala first star hotel yeah. katu tujirozera producer myasa mu kubifananyi byabavubuke mvumula babiri abansaze ko lunako rejo wano wenyini ku UBC nga tuchayogera ku bantu abatugoberera omuntu nayambala kaunda suit ye ngechira eya mayanja owa sports najja nagamanti ruje chintu chinkubira nkerera ku bulokoso ku Star TV okitegeera mu masanyu amangi nga buli kimu olaba nti boogera batambulira ku nsonga be bavubuka aba babiri abato envumulo omu yangambya wangalira busegaawo ku laundi omulala munnakibuga kale bampeemu mu bigambo bibiri koz kati nakikyusizaamu gwendaga nti ogoberera ensonga ngenda kuwa omukisa okulabikirako ku TV yes ebeera simu nga nkujjayo nga njijjayo nga nkulikodingira wenyini ngaekyo nakyo kiggwa ngeri ovimba mukeeyo gy'owangaalira bampe mu bigambo bibiri bisatu tutandike tomanyi byange naye birabika ng'ebizibu mu lwaki bizibu wala nze ndowooza oli musajja nnyo yogera ku wolokoso gwe gye wano nebaza omukulu obulisijja okututuusako programu ennungi nnyo ya wolokoso ku makya n'aba management ya Star TV bale kufangayo tutuusako bintu ebituzimba ffe ng'abavubuka nsekya kwambala Kizito Alex omwoki w'ebyuma ebisinga katale au round about customer baffe mujje tubakolere ebyuma ebirungi nzigi roller shutters eziri ku mulembe tolangira wano yansiza nyonsewe gwe mulimi chakabi amanya tubita Ben omusajja omulimi nga nkola ebitooke bya tisukalica okuva e Busega Sinai Farm Supply kale kimala tomanyi byangu naye so be bavubuka ababiri ababadde baze okubanga bayita muko wano ku street scene waggulu ne basobola okulaba omuntu wabwe ne bagamba kabawete bajja bamubuuze ku so kya kabi temugana kumbuuzaako obulamu busigala bugenda mu maaso kuba nange mbasaamu nnyo ekitiibwa mu mbeera emu bendala kale nga tukyali ku David Lutalo.